Emyezi ebiri kati bwe tutuukayo ng'ebyomukyala byegaana nti abadde asula mu baganda be. Ye abadde talina mukyala abadde asula mu baganda be. Era nze namunyiizanga n'agenda asula mu baganda be. Ne sibifaako nnyo ne tudda awaka, myezi ebiri ne giggwaako nga tewali kyakoze. Sitiru yamala ndoza wiiki bbiri n'addayo ebweru gy'abadde asula. Kati zino wiiki ebbiri zoya zisulawo nti wiiki emu neggwaako ne yaggwaako ng'akomyewo yaggwaako naye ngera bw'aŋŋamba naye mama fina olwaki teweesonyiwa poliisi. Kwanza nze okwesonyiwa poliisi siina buzibu, gwe kola kyenjagala. Nze siina buzibu naawe, kola kyenjagala poliisi njiveeko. Kati myezi ebiri bwe giggwaako, wiiki ebbiri ziweddeko apadde. Apadde mulese myezi ebiri giyiseewo nga nziraawo nga mmanyonnyola konzi bannange. Ensonga ze twalaganako wano mwami yeegaana nti talina mukyala. Sitiru yaddayo era takyasula waka. Ne bye twalaganako wano tewali kyaguze, tewali kyatuukiriza. Kati nkoze ntya? Nga bawandiika ebbaluwa ng'emuyita agende ye ripootinge ku poliisi. Era bwe naleeta ebbaluwa eyo nagireeta mu paaka kubeera yali amaze wiiki nga tali waka. Olwo paaka nkadde yeriwo? Paaka enkadde ku siteegi y'ebweyogerere. Emmotoka nga ngimanyi ennamba n'ensanga mu driver n'enjimuwa. Konze mwami kabuka babaze muwe ebbaluwa eno. Ebbaluwa yali mugamba agende ku poliisi ye ripootinge. Bwe ku olwo yakomawo awaka. Ebbaluwa agirabye. Olwali okutuuka nga ngamba. Bangambye walese ebbaluwa ku paaka. Naye gwe wagiwadde yamuguddeko yabadde eri muki. Ne mugamba ebbaluwa bwa wagirabye gwe kola kiyabadde egamba. Otyo? Ye mama fina olwaki teweesonyiwa poliisi? Lwaki tova ku poliisi? Kati bwe yaleeta ebbaluwa ng'adde eri mu bazadde be nga bapanga. Baakola mu mitingi zaabwe nga sirina kye mmanyi. Ebbaluwa eyo banagendayo lwali nga lwakuna. Ewa Sezaala? Ebbaluwa eyo okugimpa ku poliisi ndoza lwali nga lwakuna. Kati omwami olwokuna n'adda awaka n'abeerawo n'olwokutaano. N'olwomukaaga n'abeerawo naye nga ngamba lwaki tova ku poliisi? Lwaki teweesonyiwa poliisi? Biki? Kwanza agwekola poliisi kye yaggambye. Kati luba lwa Sande tutudde awaka sirina kye mmanyi. Ngenda okulaba abantu babiri nga bajja awaka. Bakazi basajja? Baasooka basajja babiri. Ngenda okulaba n'abakyala. Ngamba mmanyi ba ku kyalo. Ngenda okulaba gurupu eweze y'abantu nga 300. Obasanyukira nti banaye mukyalireko wano mutuulireko wano? Kati bwe bajja bwe bati nagera okulaba baweze nga 10 ne mubuuza taata fina kiki ekigenda mu maaso. Nga bazze mu mutima mulungi oba mutima gwako? Nga bazze ng'era abagenyi nga bajja nga batuula. Ogenda okulaba n'abala nga bajja nga batuula. Ngenda okulaba ne baneiba nga batuula. Kinga nsanyusa okubalaba? Ndi mu nju yeeyo abaaniriza abatuuze abweru. Kati paka lwe namuuza taata fina kiki ekigenda mu maaso. Tinakugamba weesonyiwe bya poliisi gw'omanyi ekinaakuviiramu. Ngenda okulaba nga ne taata wange omuto. Ne senga wange omuto. Naye nga famire eyo eya bataata abato nagimanya nga mmaze kkula. Nabamanya mu kwabya olumbe lwa taata wange kuba taata wange baamutira mu lutalo olwa 83. Kati mu kwabya olumbe mu 87 lwe ndaba famire eyo. Nga famire bwe zikuŋŋaana ne mutandika okumanyagana abano bajjajja abeegindi bano abeegindi bano abeegindi ne tutandika okukwataganira awo. Kati baagenda ne babanona ne bajja ngenda okulaba nga nabo bazzi. Ne mubuuza taata fina kiki ekigenda mu maaso? Tize nagamba vwesonyiwe poliisi gw'omanyi. Ngenda okulaba ne Sezaala ayingiddewo ne Nnazaala. Sezaala ng'atandika kusharinga meetingi. Meetingi eriko ki? Erimu ki? Nga nange nzija ng'antu. Sezaala ng'atandika ng'annyonnyola abatuuze bannange ensonga etuleese wano twagadde tutereeze amaka g'abaana bano kubanga batuuse okutemagana. Kati abakyala nga bagamba nti ate kutemagana kutya? Ndyandi kakati omukyala yatutte bawe ku poliisi. Kakati twadde twagala tubatereeze nti kati tubatereezezza tutya? Bali baneba be babuuza. Kati nga Sezaala agamba kakati twadde twagala tubatereeze baleme kuddamu kuyombagana. Tyehe nti oba abakyala bayogera biki ebirala bye ssamanya. Kati nga Nnazaala amugamba naawe wendi? Nnazaala nga amugamba naawe yogera ekyatuleese va ku ebyo byokwekwatakwata. Nnazaala agamba Sezaala? Agamba Sezaala. Fe tusazeewo omukazi agende. Kati bali bonna abaali bazze nga bakola ki? Nga bajuuka nti aha fe mwatugambye mujja kutereeza maka. Mugamba muti omukazi alina abaana mukaaga wuuyo alina lubuto nti agende. Olina olubuto okyalina olubuto lw'omusanvu? Olwo nina olubuto lwa myezi mukaaga. Omwami yayimirira mu lujjudde lw'abantu abo. Bawange. N'agamba abantu abo nti ekyokusooka n'omukyala wuuyo yayenda alina lubuto n'olubuto lw'alina si lwange. Mukyala kabuka tubulira amazima wali wayenda? Siyendangako. Bawe yava ku kyokwogera ekyo bwati? Yasobola okwetaasa afune gaapu ensindiikiriza.
babuli gwe yagamba nganti omukazi yayenda alina lubuto buli muntu nga ye kunkumula mukazi abazze ne family yo na mukazi yayenda mukazi ali lubuto biki biki buli muntu nga kyaye kwasa mukazi nayenda buli muntu nga mugamba mukazi muleke mu bana be toyiza kule kugoba mukazi mu bana mukaga nga alina lubuto agende agenda malo kubere wabwe amalo kuzala bwali zala aliko mawo ninga manze sina jendaga sezala mangu nyona jaye mitwale 5 na jinsi yachi eji ntambuza kati ngate mabegako mu bantu bano ebayise mulimu boyina ko Luganda teri wa Luganda lwagama nti banange omwana afe myake mingi jamaze wano simanyi njiri je baba lisa babo naba ali kusaidi yo oli kubaba abagamba nayenda era ne tata wango yo muto yayimiranga na ngambe chikulo limulalu nyo biki bikirwa kitewetonda ne mugamba tata sisobola kwetonda ku kintu kye sakola basazewo ve mu maka ne basala onve mu maka wagavamu na gavamu taga tufune kundoza y'abantu gwe omulabi wa febo bango ine ndoza jyo tuwereza oja kuandika ekigambo BUK2 bono mara kuandika wendoza yo ojituwereze ku 83 38 ate gwe omulabi wa fowe kamocha bo bango ina choteza ku nsonge no chengindo babulira owanika mukono etukutukako ensonge eri mu diro ngojeko kubera nti nno mukyala afumbiddwa mu dini yonna gy'aba ayagadde okufumbirwamu mu bufumbo era mpozi n'okwanjula mukakafu ki omukyala bwe yandifunye okusobola okubeera nti nno yeekuumira mu maka g'omwami oba bwali mukuumidde mu maka ne batamalaga mugoba nga kyonziira ngojeko okwanjula n'okuwasa mu dini yonna oba okugattibwa mu dini yonna mukakafu ki omukyala bwe yandifunye obutamalaga fumulwa nga kyonziira twayiga Abubakari era ndi mutuuze weka mocha nebaza nnyo nyabo koni narugwa okuleta programu eno mu kitundu kyaffe olwaleero era nebaza nnyo nnyabo olw'ebintu ebimu byotuwadde ebikwatagana ku bulamu bwo nze kye ndaba omukyala kyalina okusooka okutunuulira ng'ogyeko okwanjulwa simanyi biki bwe bwesigwa singa obwesigwa tebusooka kutunuulirwa kiba kitegeeza ebiddako byonna ogenda kwoza nga oyanika obwesigwa obwani obwesugwa wakati w'omukyala n'omwami kubanga buli muntu alina endowooza y'enjawulo era buli muntu akola ki atwala ebintu nga wayagala naye obwesugwa bubeerawo nkimanyi musobola okutambula babiri mu buli nsonga na buli mbeera singa tebubeerawo kitegeeza ki omuntu agenda atandika okusibako munno obwenzi agenda musibako obubbi alina musibako ebintu eby'enjawulo amaka ne gatandika okusasika era n'ogenda okulaba okwanjula tekukyali mu value n'ebisigadde byonna eby'obufumu tebikyali mu ki mulamwa na mugaso gwonna mwebanyo mwebali ddala tweyanza tweyanzeege ensonga eri mu ddiiro banaekanyongere njibatangaaze ng'ogyeko okugattibwa mu ddiini omuntu yonna gy'aba asazeewo mpozi n'okwanjulwa oba okwanjulibwa bukakafu ki omukyala bwe yandifunye obumukuumira mu maka n'atafumulwa nga kyonziira webale nnyo mukyala nze amanya gange bamta Matias Sonko nga ndi mutuze we kamocha naye nze endowooza yange ebadde bweti ku nsonga eyo mpozi bakadde baffe okuva edda nedda baalinga batwala obufumbo nga kintu kikulu nnyo mu maka era ebintu ng'ebyo sitwabiwulira nga tutandise biwulira mu mulembe guno naye ng'ensi bwe gyekyuka ne ndowooza n'ebintu n'amateeka gandikyuse wakati tubiwulira bweru w'amawanga nga Amerika owa Bungereza nze ndowooza paliyamenti yaffe naddala abantu baffe be tulonda ensonga daddala ez'amaka bazitwale nga nsonga nkulu nnyo kubanga naddala abantu baffe abafamire ab'ebika ab'enganda baki ebintu batandika okubiteekamu ebyokufuna so kati ogenda n'ofa nga mukozi oba mukozi ebintu ne munno bwe mumala okubikola gwe bw'ovaawo baati bakyatunuulira abaana bali boolese ku nsi baba batunuulira ki bintu biri byoboleseewo so n'olwekyo kati abantu bali mu kukola ekyo ekyokugobamu omukyalo oyo mu maka tibakikola lwakuba nti omukyalo oba yali ayenda wala yali ayagala ki naye ebimu ku byo nga bamubalimu n'omutima oluusi ogw'okwagala okutabula basobole okufuna ki ebintu eby'obugagga ebyo so nze mbadde ndowooza era nsaba mpane na kirowoozo anva waggulu nti paliyamenti yaffe era abantu baffe be tulonda ekirowoozo kino bakitwale mu paliyamenti batekewo etteeka omukyala bw'aba afumbiriganiddwa ne munne wabeerewo etteeka ku bintu byonna bye muba mukoze okusinziira nga bwe batugaba kati mu ttaka nti omuntu bw'amala ku ttaka emyaka 10 tomalaga mugyako bw'otyo so tuteteeka mu paliyamenti nti omukyala kasitomba ng'omaze naye oba ng'omuzaddemu abaana nga mumaze naye ebbanga bweriki
tewali kumala gaawukana n'abeera nga ku byobugagga byotalinaako buvunaanyizibwa. Bwe muba nga muli babiri mu bufumbo bwammwe ku byobugagga bwo, abeera ayinamu ebitundu oba ataano ku buli kikumi oba ana ku buli kikumi, nga tewakyali famire ye ya mwami esobola kumuzanyirako. Tweyanza nnyo ssebo, era tweyanze ge waliwo. Balamusize nnyo bannange mwenna baabukedde TV. Amanyi agamba mpisitwa Ssaalongo Sula wano ekamwokya. Omulamwa guno gubadde ogukwatagana ku bufumbo. Nze nalibadde nange nnyongereza ku kya mwami Ssonko ky'agambye. Nti amateeka gavumenti egenda eteekawo amateeka agakwata ku buli nsonga zonna. Naye ne gakwatibwa nga tegagenda mu maaso. Omuntu yenna yandibadde omufumbo ne mukyala we maka. Bwe yandibadde nga so sigandi omukyala wabula omukyala kasaakuzaalira omwana oba omu oba baana mukaaga. Omusajja bwe wandibadde owulira nti mutuuse ku ntuuka ey'obutategeeragana. Kabe kasinge gwe walibadde osaana n'okuviira omukyala gw'onobe. Kubanga kati omukyala ye nga ye. Ebiseera ebisinga kati abakyala be bakisinga okukwatirira abaana be tuzaala. Ne bwe muba muzadde abaana kkumi oba abaana bameka, naye gwe essaawa yonna omusajja obaamu n'ekirowoozo ekibeera okuwasa omukyala omulala. Ate nga bonna bwewasa batunuulidde maali eyo n'omukyala obeera omaze naye emyaka egiwerako. So kati omukyala bw'abanga alina omwana omu oba basatu ne muba nga mutuuse okufuna ku butakkaanya, amateeka gabeere nga gavaayo mangu. Okubanga kale tegabaka kati kako kuba nti mwina okubaawo kifuba. Bwe batunulira ku saidi ne balaba nga omu ku saidi omu nga awulira akooye. Babaawule mu mirembe naye ng'omukyala yandibadde ng'asigazaako obuvunaanyizibwa ku bintu bye mukoledde ebbanga. Naye ng'oggyeeko empeta mpozzi n'okwanjulwa, bukakafu ki omukyala bwe yandibadde afuna obutamala gasendebwa nga kyonziira kuva mu maka? Mwekyo okuggyako empeta kati mateeka ge galina kati okuyamba mwekyo. Balina kutubagira mateeka, amateeka agaliwo manafu nnyo. Tweyanze. N'obutemutemu bususse mu maka mu famire olw'ensonga y'amateeka gaba manafu nnyo. Tweyanze ege. Manya agange ze Mutebi Fred. Okusinziira ku story gye mpulidde ya mwanyi naffe oba muganda waffe, baasooka okwagala, bamufoosinga bufoosinze okwagala n'omukyala ne bamufoosinga okumufunira omwami. Naye nga bw'oba ng'ofunye omuntu gw'oyagala nga muludde naye gw'omwenoonyereza, nga kati essaawa za leero ffe bwe tukola busobola otambula tisi mu courtship emyaka ng'etaano ne mwemanya. Kati osobola okulaba gye muvudde nga muli mu bufumbo bwammwe nawe waliwo ekisobye ne mwesalawo ne mujjukira gye mukoze ki gye muvudde. Naye kati tupapa lwa bintu, oli agenda lwa linnya nga kuba balina erinnya ku kyalo ekyabo b'amaanyi muba jjajja w'amaanyi nagakangaine efumbiro mubaki, naye ngera yalina gwakola ki gwayagala. Singa tugendera kuntobondi wawo yayimba n'agamba wasa mukwano gwe tebisobola beerawo. Kati bukakafu ki obutamusenda nga kyonziira bwe yalifunye ng'oggyeko kubanga okwanjulwa yakufuna n'embaga yagifuna, bukakafu ki obwali mukuumidde maka? Bukakafu obwali mukuumidde maka balenza bwe tubanga tulina bye tukoze nga ffe babiri tubiwandiike nti in case bwe tuba twawukanye otwalako kino nange ntwala bwekiti tuteeka buwandiike. Tweyanze ege. Nantana Maramozesi. Sanyise program ya Bukedi TV. Njiraba Bulijok TV. Tunye chance njabalayi. Jese Kamucha. Mbeya. So, ako ekintu kunyigiriza. Tuwasa abakazi. Aba wala tishwaga demo. Aba wasa mafuka wachara bakwe. Tuse ekisera. Gena kwa bara mamu. Kazo lisi wumuja mabana basatu wana. Kusu mkaza fete. I'm going to go to the house.
kukede tizi yonje kusupporting mchibezo msaikuwa mwana uyo mwana wa mwe no msajja wa mwe bama kusanga mwana wa msajja nisiwa government veyo na katika government recha ne subiyo gama police tambo ze bintu byo basiya itin ko murumo gwawo batuno mune risoje jinyo bukede bachebeze bakuchebeze no msajja no mwana uyo basanga mwana uwo ebintu babya inabyo na babise mu kimu cyo kubiri na bana basajja ne cyo kurabira ko ntanakuvuga guru ekitase ko none ufumbo abakaza barara babakora bafuna ko bose yo kura mu kitaro abasajja bawo baga babaze bise ne cyo kitase ko none amaka na basajja ubwenzi umusajja bwatangwa kwenda nyo nkende cyo none ufumbo Oruso musajja genda kwenda kivudde ku mukazi wa Rusi abatanso kora kunyo ko busente musajja nagana ku banka cyo munanzu wowe no mu moningo do busente bwo bwa ku munyo tuka waka umusajja muteka mu respect ko musajja waka cyo nje kigenda kuza abana bafe nteka ko bwango bafe babajaja bafe ntuwanga ibyo byo bya tweyanza nyosebo tweyanzege mbebaza babukedde tu okujeka mocha kintu kikulu nnyo amanya mpitwa Annette Kisaakye n'okusooka kwa byonna ka nnebaze Mukama kubanga abakyala bangi babadde n'ebibuuzo bingi mu mitima owaawo tuyinza okubanga buli omu gyali ali wala naye nze ke nnaawulira kijja kunnyanguyira okugambako omulala naye ayinza okubanga badde n'obuzito ng'obwo nze okutuuka ku kibuuzo ky'obuuzizza ng'oggyeko empeta okwanjula Edda njaga mukibika amaaso nti emyaka gyange naye tufaayo nnyo okuyiga ebyaliwo edda bituyamba edda bagamba wabeeranga awaka omuwala n'omulenzi n'abeera ewaabwe ne bakulabira omusajja oba omulenzi ne bamulabira omukyala naye bazadde be baagendanga muzaddewo yamanya yafangayo okumanya famire ye eri etya famire eno yeeyise etya mutabani we yabanga amumanyi bwe mwagendanga ku luzi oba awantu wa yamanyanga embeera z'omuwala oyo bwakola ki bwe yeeyisa kati bagendanga otuuka okugamba nti gwe genda ofumbirwa oli nammwe ebiseera ebisinga mwerabanga lumu na lumu weebityo naye batuuka otuuka obasinkanya mubeera olumu obanga omu ayagadde muno obanga tamwagadde naye nga kiina bwe kyalabikanga okubasemberera okwawukana nti banzigye hoyima ne bandeeta eno ne banfunira omusajja kyayawukananga bulala kubaawo ne mwanyigangananga mwerangiranga bakundabira biki naye ku kyalo kyalinga kyanjawulo lwaki njogera bwentyo Nnazaala bwabanga ye yakunona mu ewammwe mu famire ye wammwe nga ye yakulonda sawa zino maama ono kyaliko yandibadde takituukako kubanga Nnazaala bwe yakusiimanga Nnazaala bwe yakusiimanga kyalinga kizibu nga mutabuse omusajja okugamba nti mukazi wange mukoze eki kubanga Nnazaala ye yamuleeta yamanya omuntu gwakola ki mwami ye yamulonda nno baawe yennyini kabuuka ye yamulonda kati labayo yamulonda manya ne maama yakola ki yasiima sawa zino lwaki yatuuka n'agamba nti omukyala mugobye tolowooza nti waliwe beeyagalira nakati wamugobedde abadde tamwagala naye kireese obuzibu abantu be tubeeramu sijja kuba nti endowooza yo yefaanana y'omukyala ono ba yefaanana n'eyange bw'ojja gye ndi n'ombuulira ekizibu mba nkuwadivayizi ndala n'ogenda newo omulala ate ekitunakuwaza tugamba abantu bwe twenkana emyaka kati omwami abantu beyalimu bali banjawulo naawe kubamu pulaani nga ndi mwanawo nenzia ne kugamba maama omwami ankoze omukyala ankoze bw'ati ne bw'ati oluma ku lw'omwana naye ayina kusalawo gwe ky'okola ki ky'osalawo naye mu mutima muye aba amanyi ki amazima kiki omukyala ono ekyali mukuumidde maka ekyali mukuumiddemu singa maama ogambye mwami ye yalonda naye maama yasiima ne taata n'asiima taata w'omwana ekyo kyekibadde kirina kuba bamulonda bonna bamukolaki bamulaba singa omwami ono yaleeta omukyala okuva ewalala nambasulamu nga tebamusiimye ennaku zino okuzaala ssebo tekikuumira mu maka ate tekikuweesa bintu mu maka tekiriiyo kati bagamba akoze yabeera mu maka naye era we mutuuka okwawukana nabyo abikola ki abitwala nze kintu kye mbadde ndaba ng'ekikulu singa abazadde be batufunidde ng'oyawukanye ku by'ennaku zino
kuba Nnazaala bwakusiima ssebo ne bwayimirira anti bagamba olulimi lw'omuzadde lutonzi. Maama bwayimya n'agamba kale bw'omufulumya nkuzaalukuse tasobola. Tweyanza nyonyabo, tweyanzege. Tukyalina omukyala Nnakimuli Constancia. Omwami gwe yagoba mu maka ng'amaze okuzaala abaana 7. Nnakimuli, bagambye, Sezaala agambye nti ove mu maka akuwadde n'emitwalo 5 awo w'otandikira. Kati Sezaala bw'ebampa emitwalo egyo 5 naye ng'emabegako eri omwami yali amenye keesi yange n'atwalamu emitwalo gyange 7. Kati bw'atwala emitwalo egyo 7 nange Sezaala bwe yakwata mu keesi twali tufiiriddwa tugenze kusuza bafiirwa. Omwami yete yagenda ngenda okudda ku makyanga keesi mmenye mbuuza abaana nti taata wedda tumuwulira akoona keesi okunoonya akabaasa omu abadde ssente nga temuli. Kati Sezaala bwe yaleeta emitwalo egyo 5 engamba owaayi kanange nensasula 7 gwange guli gwe yakoze ki nakwata lwakuba nti yatwala emitwalo gyange giri 9 yali 9. Kati ng'ambeerawo ng'angamba sirina gye ndaga. Sezaala gw'ogamba? Omwami gwe nagamba olwo bali baabuse bagambye ŋŋende nga nsigalawo n'abaana bange. Ng'amma omwami mugamba sigenda nga tudda mu nyumba nga twebaka. N'omwami nga yeebase. Olwo mwogera ki mu kisenge eyo? Yasulayo mu kisenge kyamu? Yasulayo. Gwe totidde omusajja agambye nti notambula ogende n'oddamu n'oyingira ennyumba. Ng'ate nti aki nze nnava ewaffe nga nsiibudde. Nga tubeerawo nnaku 2 naye nga buli ku makya bakeera ne batuma mulamu wange omuto najja n'amuyita. N'amuyita ewuwo? N'agenda eka ewa Sezaala nga waliwo ka distance. Baakikola ennaku 3 kati olwali badde olw'okuna bwe yakeera ku makya nnyo n'atufulumya. Omwami n'atufulumya n'abaana. Nga bw'onoogamba bana emufulume nze njagala kuggala nnyumba yange mufulume. Kati netufuluma n'abaana abweru n'akwata obusepiti n'abututeera ku lubalaza. Olwokambuuze bagoba gwe mukyala Nnakimuli oba n'ensanvu ye y'abaana? Bagoba gwe omu oba n'abaana b'omusanvu? Kye nali ssimanyi saawa eyo babaali bagoba nze n'abaana ssimanyi. Kati omwami agamba mufulume? Omwami atugamba mufulume nze njagala kusiba nnyumba yange. Nga tuzuukuka obwana nga bufuluma ng'afulumya obusepiti n'obuntuntu obwaliwo obutonotono ng'abuteeka ku lubalaza omwami ng'asibawo ennyumba ng'atambula ng'agenda. Nga tudda mu ffumbiro nalinawo ebiyumba by'enkoko nali nnunda enkoko zange naye nnyo enkoko zaali zimaze okufa. Nga tudda mu ffumbiro nga tufumfumba mmere yaffe nga tulya tulinda nti bw'anadda olw'eggulo ajja kuggulawo twebake. Tuba tulyawo ssaawa nga 2 ng'akomyewo. Maama Fina tonnagenda era okyali wano? Gakulemye genda. Nemubuuza kati ŋŋenda wa? Genda ewasengaawo kwanze wasenga gye wanzija. Gakulemye genda osooka owummulemu ekyosi kino kimala okuyita bwe kinaggwa ojja kudda. Ekyosi kyekiriwa? Ndowooza guli omuliro ogwali gugugumusa ogwaliwo. Olw'abaana nabo awo ogenda nabo? Saanali ssimanyi essaawa eyo kigenda mmaaso. Kati nga mbeerawo ennaku 2. Bwe yatugamba nze ŋŋenze bwe yadda akawungezi nti oba waganye okugenda nze ŋŋenze ng'agenda twasula mu ffumbiro kumala ennaku 2. Kati olwali badde olw'okusatu olw'okubiri nga nzirayo ku poliisi nga mbannyonnyolako nze bannange omwami ebbaluwa gye mwamuwa bangobye era twasuze mu ffumbiro n'abaana okumala ennaku 2. Poliisi ng'ewandiika ebbaluwa ng'eragira chairman wa LC poliisi ye Katwe ng'ewandiika ebbaluwa eragira chairman wa LC biseera bye baali bamuyita mwami Kasirye nga bajjo wa poliisi ng'agireete wa chairman nga balagira chairman ajja aggulewo ennyumba nyingire n'abaana nkole ki nfumbire abaana bange. Wa poliisi agenda okutuuka wa chairman nga taliiyo bagenda okunoonya vice chairman nga Sezaala ye vice chairman. Otyo kati awo Sezaala yayambala bwambazi ng'agenda ku poliisi gwe togenze saagenda era saamanya nti bagendayo. Kati ngenda okulaba ebintu biganye n'olwokusatu twalusula mu ffumbiro. Kati olw'okusatu olwo ng'obwongo bugamba waayo bino nno ebintu birabika bikalambidde nalinawo embizzi nalina ekiyumba ky'embizzi embizzi 6 nga nina ekiyumba ky'embizzi emmanju eyo nga ŋŋamba abaana mumanyi kangende kansanga eno noonye abagula embizzi zino nzitunde kubanga ebintu birabika biyonoonese sijja kuleka maali yange nga ŋŋenda. Abasajja oba baali baŋŋambye kujja lwakumeka mba nkomawo nasanga oyo taata wange omuto ne Sezaala ne balamu bange nga bagenda nga taata ŋŋamba tambula ogende nze abaana bannonye ne nzija abaana ne mbakwata ne mbawaayo waabwe
vayo abawadde wasezaalawo bajja ne basezaala bonna ne bagoba abaana era abaana bangamba nti maama baatugoba emisinde bw'omuwala omukulu yali wa myaka 13 babagoba babakwate baabaana batudde awaka balinda maama yagenze kansanga babagoba babakwate babatwale era abaana bangamba maama baatugoba era ne bw'obuuza omwana nga omukulu Fiona Fiona agamba maama twadduka emisinde kati bamala ne babakwata ne babatwala nga babawalula kati ngenda okudda mbasanga mukubo bambuka nti fabana tubawadde muzabana bannonye ne mbakwata ne mbawaye tata wange omuto ono omulaga obukulu atamanyiko obukuliro bwange wadde ngenda okutuuka awaka nga abaana bange ku lubalaza we nabalese babatutte omuguzi yomufunye we omuguzi yali alina olunaku lwampadde genda maaso kati bwentuka wakanga ne bakabala mbange bangamba mama fina munaye bintu byononese abana bo babatutte baba isiza wano nga baba kulubula baba walabula buwalabuzi bakuwalira tetugenda baba sika awo mu kitundu ngo jeko polisi yo jiwagenda nga ke yeka tetuwali wo polisi yako polisi yali nga we ye muyenga nga lwaki sijolagako kalo lokwa yali ya kuchalo bajitisa bajitisa nebivamu abana babatwala abana nga batwala nga tuka wakanga fumbiro jerere nga soka nga kaba nga ntambula nga ngende wasenge ekibuli ntuka ekibuli nga mbera yo nga kaba oyo mulage na kaba olubuto oluzadde ndi lubuto miezi mukaga na kaba okumala ebbanga naye waita wiki emu omwami nga je wasenga ogenda ddi mu ddwaliro konza ate wagambye olubuto sirulu ate kakati ombuuza byake byogenda mu ddwaliro tinze no lwakwogera kino nakiri nze nkimanyi olubuto lwange konza ate kati ekikwogeza mu bantu nti olubuto sirulu kiki tinange ssimanyi naye ng'emabegako bwe yalaba mwesibiridde ku bya polisi yangamba njya kwonoona obuleko ne gw'oyogera naye otya nga mpa ssente nti ogenda ddi nga mubuulira olunaku ŋŋenda ensambya namusanga ankuumye ku mulyango ate ogwe eddwaliro alabe ebbaluwa mannya kige mpandiiseeko agatata w'omwana era yaginsaba n'agikebera yagenda okulaba nga kuliko mannya ge bakugambye kuddayo ddi kozi bagambye kudda lunaku bwe luti era omwami yajja ku ddwaliro nemusanga emirundi gyonna gye nagenda nga mu ddwaliro namusangangayo abaana bo abaana olwo bali wa jjajja waabwe nga mbeere wasenga lubuto nga lutuka kuzaala nga ŋŋenda kuzaala senga nga mperekera nga nzaale nkera ng'agenda abagamba tye mama fina yazadde omwana mulenzi ozadde omulenzi owokubiri era namubulamu erinnya lya taata wange Edward era abaana bamuyita Edward Bwomboka naye yennyini bw'okonkona bw'aba alina walaze bw'akomawo ng'akonkona gwani nze Edward Bwomboka taata wange ye Edward Bwomboka otya nga nkola ki nga nzaala mwana ng'agenda abagamba mama fina yazadde omwana mulenzi omwami yavuga emmotoka n'ajja n'asasula bbiru y'eddwaliro napangisa ne special n'entwala ewasenga naye ngaera toli mu maka era nga size mu maka olubunku joani wasenga n'okulabako mu ddwaliro otagamba nti owaayo omutima nga gunnumyemu kkooba otwaligize ne tuddako eka kaakati nzija nga tumala emyezi ebiri senga nga ŋŋamba owaayo ono abaakugamba omala okuzaala bw'ogendayo kko n'olaba emyezi ebiri bwe gyayitawo nga ŋŋendayo ne ku kaalo abantu balabe omwana oli gwe yayimirira mu lujjudde lw'abantu n'abagamba nti nayenda nentwala omwana oyo bakole ki bamulabe era buli muntu yakubanga enduulu nti bana yono omwana gwe bagamba gwe wayendako afaanana mumajo era bw'otunula ekifaananyi mami wange oyo ebifaananyi yabirabyeko bonna nga bwe basimbye olulayini bwe bati bafaanagana ng'omwana amulaba nga nzija awaka nasanga taliiwo nga ntuula ku lubalaza nga mulinda tewannabaawo muntu enyumba basibansibe asibansibe n'agenda ku mirimu gye mbandi yawo saawa bbiri ntudde ku lubalaza ng'ajja ng'aggulawo nga nnyingira bwe twayingira ez'ekiro nga ntuula mu ntebe nze nno sifumbi kati ogenda kulya ki ekibi ki konza tekirina ngeri nnaakeera n'enfumba mmanyi ŋŋenda kukola ki kusulawo bwe zaawera saawa nnya nti nze fuluma ennyumba yange fuluma ennyumba yange Sajama kala, e ali rakupe akola na kakola.
singa pima chilo omwezi nga kuchayaka.